Kale enje bwe zikubagana ku lubongo munnange zikubagana akattu. Okukuba akattu bwe kubaawo ekivaamu nga emu efuuka kiddu ate endala kyabaddu. Naye eno yembeera luno lwe bayita olusiiti, ndowooza olengera. Bagamba oli wangeri nga siiti, tunulira obuntu obwo kankanoge. Tugenda kulaba omugaso gw'olusiiti, naye zino siiti ze twogerako. Olusiiti luno olusiiti bwe luti we lubeera, era nga bw'olulaba luno olusiiti lulina era luliko eddagala. Luno olusiiti luliko eddagala. Mwabagala okutebenkeza obufumbo bwammwe, lwe luno olusiiti nno lutebenkeza obufumbo. Kaakati kyokola oyenga bikoola bya lusiiti ne munaaba mmwe abaagalwa abalinamu obutakkaanya, ab'ekyawa, musiiba era musula ku nkatto za bigambo, muneneŋŋana wano mulumaŋŋana ng'obwana bw'enjala. Olusiiti luno ndubazigiridde mu lunaabe. Olusiiti lwe luvaako obusiiti buno. Wali olabye ku busiiti buubwo, bagamba oli wangeri nga siiti, yeyo siiti gye boogerako. Kubanga endabika yaako era nga bw'okalaba kano kabeera nga liiso, babuyita bukaliisoliiso. Abamu babuyita bukaliisoliiso naye nga busiiti. Kabeera n'eriiso eriddugavu n'erimyufu. Ekitundu kyali ekisinga kimyufu ate ekisigadde kibeera kiddugavu. Kale munaaba olusiiti, nogo olusiiti naaba, nogo olusiiti yenga mu mazzi, tonaaba mazzi makalu. Abakyala n'abaami yagadde ekintu ekyo mukitegeere. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, nkonge ya muvule ya kimu kiwoowolo munyogovu. Mbaagala nnyo ate era mbaagaliza bye munjagaliza. Mulowooza sigenda kukomako wano kubanga munnange bw'owoomerwa amakeera tosula ku kizigo. Kale mbaagala nnyo, kaŋŋambe kimu Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bye. Mweraba.